kyaffe mu kulikeeyo mu kulikireeyo ddala mu kunywa ku lwendo lw'amazzi ate n'okuweereza obubaka manyi bangi mukyagezaako okuweereza ekyo nno naffe kye twagalira ddala mubeere nga mutwegattako pulogulaamu eno enyuma nga naffe tufunye ku birowoozo byammwe kubanga twakibugeddeko dda nti tetusaana bintu bino eno kufuuka nakyemalira ng'eggala essajja ggwe ate lyerikuba ennoga ate lyeritta ensekere twagala naffe tuwulire ku birowoozo byammwe ate tuzimbire okwo ye we tugendedde okuwummulako senga abadde atutegeeza nti keribeere ttooke omusajja alimuwoomera naye lituuka ekiseera nekiri ne limutama n'ettooke eryo lyerimu osobola okulikyusakyusa mu nfumba yaalyo linyiga olwaleero luli lireete nga lya minwe lyeteeeyinza n'oddivumbikako bwebale era omuntu naali ekintu n'olisusirawo nga bw'olimuwa nga bw'olimuwa n'abuuza nti kikino ndikakati ndeesaagondeese gampogola kati nesekampogola bwogasusa bwogayiwamu enva eswi naye n'oyo gwe watunyumiza naye yali muka yali muka nosooka n'ofumba empogola ate n'oginyiga nowaata ate n'onyiga ebyokuyiga tebiggwa mu nsi ne baana baffe tunyumirwa nnyo ebirowoozo byammwe kakati nno katugende ku abo ababadde bagezezaako okutuweereza ku bubaka obutali bumu ono nno ye yawandiika mu luzongo ne kangezeeko okubifunza agamba nti yoli gwe nayogeddeko mukyala wange ayagala sitayiri emu gwe nsookeddeko ayagala kubeera waggulu buli kiseera buli kiseera ate nze ekyo si kyenjagala kikyenyinza okukola ekirala mba munafunafu ebiseera ebisinga obungi nga ndi waka ne bwe nfulumako ebweru ate mbakalaso nnyo mba n'embavu obwenzi obukuli owulira omwana omwenzi oyo tuyambye n'ototuwa namannya kubanga obwenzi obukuli obwenzi obumuli kaakati munnange wange nebisinga nabikuzeemu dda nti gwe yingini gwe mutwe era mu kintu kino ekikolebwa ekyo gwolina ekyokukola ekinene ayagazise munne gwebale amwagazise buli kimu buli kimu kati gweba ekyo kiwaleeta kubanga n'ekyo naye yenyini yali takimanyi ddala gwe wakimuleetera kati ate mwagazise ye ekirala kimunyumire nga kino bwe kimunyumira naye bw'onoobeera ku kimu nti kubanga ate ye waayagala ne mubeera awo kyakubiri ogambye nti oli munafunafu oli munafunafu kati ye yanoonya naga kakati ono omunafu bw'agenda okufuukwa bwati era atanafuyira ddala kamuyiyize wano kati nga ye wawulirira mu bunafu bwo olabika okoze eryenvu mwana wange nga lyengedde naye nekinene ekyokuba nti ata afulumako ebweru kiyinza okuba nga kimuleetera okugabanya ebirowoozo nga bwatuuka wano ewaka kubanga abantu ffenna katonda oba oliawo teyatutonda nga twenkanankanaomuntu alina akenjawulo keyamukola ki keyamuwa kati ebweru eyo gy'ogenda bayinza okuba nga ebisiiki biyitirira obungi ne bakubira ejjiiku omwana gwe n'osisimuka n'ova yonna gye wandibadde n'okola byotokola waka naye kaakati bw'otuuka wano ewaka ate ebirowoozo ne bidduka ne bigenda eri n'oba nga ekintu ekyawano tekinyiikira bulungi tokinyikiza yeerabidde ekintu kimu nti buli lw'okyusaako omukyalo oli gy'ogenze ayinza okuba nga ye si mufumbo alina amaka ge ate nga naye waali wali asaba katonda amuwa omwami alina kulwanyisa kubanga kyosooka okumukulembeza nti munnange nno nina omukyala oyo yakula atya kamulage abakyala bamu bajja beeweze n'agamba kankoleki n'akwepikira nnyo kakati amaze okukwepikira n'akuwa buli kantu konna konna akapya n'akakadde kati ye oli omukyalawo bambi obupya bwonna yabukuwa dda mu myaka etaano emalega kakati oli mu kkumi kati mubutuufu alimu extra nti anoonya bunoonya naga ha wakati ndeete kaluwa katonda wattu bw'aba nno nga mutuuzi wa waka
tatambula ko mbanne tawuliriza tasoma ku butabo takola atya taina kya wulira tagenda ko misomo ajja kubera nga bimweddeko nga akazi era buli kantu akapya kaba kanyuma kitufu amanyi nawe wenyini wepika nnyo noka sagara kubawa nongo mwala tantegede nti nzani kikabeka gato baka goyi chakubiri ndi ababa liko mchalo ababa ngako yali abaddeko mchalo ndi mnadela mkubami uliya kugama mkwano guwa mulusuku kubanga kubakwa kwa yukia akande chikako chu tibansanga uwelaba mundage obatula bila chovula banti mkwano mube nga oyagala mukamusajja nti batera kukyawagana ebiseera bisinga beera bakatono naye kati omukyala wo wamufuulafuula yenayena yiiye bipya omwagazise nawe kyoyagala weewa omukwano gwange ndowooza ensonga senga aginyikiza bulungi senga wanji. Ono ye akanya naawe ku nsonga eri gye twayogerako omulundi oguwedde era gye tubadde tujuliriza olwaleero agamba nti mbalamusiza nnyo kojja ne senga ye nze ndaba kituufu n'ombuulira ekikuli ku mutima abamu bamala geekolera ebitajja nze tendo emukono bamala geekolera ebitajja wama mwana angu koze bulungi nti bwabanga mutufe ngoma teno ze mugandi gundi ngoma kye yo kuba singa no nzenze mbutufu singa kwagala muogola sengo genze kiri muogola ubata we mazina nali gatabizza nyo nate singa simu ngeri enyuma ono byakoze obende ngiri raganti byakoze temuli mu yadde completely kugamba awe kyo muntu ayinza kuchogera ngo mugambiyeko na ye nakwefulirako vumbi kubanga nyinza okuganti kundi oba wandi koze bwoti oba wano twandi ekiseewo bwetunaga gwano mpa amateeka nze nga ndudde mu kintu kino abantu bonnabonnabonnabonnalimbadde nabo tesifunangako omuntu agamba bwatyo kaakati araawo nja kukugamba nti mutuufu bonna bwe wali badde nabo wabeera nabo naye kati nze ngoma gyokuba yo sijulira tenkolera kaakati awo ye naamanya nti mutuufu jenkubye onono temukoledde kakati olaba engoma eyo bwagivaako natambula nake ate era bakimanye senga nti engoma zino tezireegwa mali bagiigamu webale waliwo gye baleegamu lyente waliwo lya timba lyenswaswa webalekati sigeegamu kati olina okumanya nti bwewakuba wali ate wano wanaaba nankuba ndala ate era n'amazina bwe gatyo nti waliwo abazinyisa eddiba ery'emunyungu waliwo abazinyisa ery'embuzi waliwo abazinyisa ery'ebisolo ebirala kakati gwe osanze nze nyeenya si yeemu nze nyeenyeza bwe nti kubanga nze nsibye erya munyungu lijja kwewujja bwewujja bweriti so nga liri liyinza okwefukula ennyo nina mukwano gwange senga ba Francis ne semakula Simon Peter basomesa be Buddo banyumirwa nnyo programu eno bangambye nti wiiki ewedde wabahagazisa nnyo engalo z'ekisoga zino zimanyi zino z'ekisoga baagala bakubekuba ku ngalo z'ekisoga zino kubanga kasipiidi kalabikanga nga kamaanyi nga kamaanyi kulinga nti naye lwojjanga onyweddemukko onywedde kubanga ayinza okugenda akawunguko akemmandu akeyiramikajjo kale senga ogamba nti nze mutabani wa Kizito nkolera safari naye ensonga enkulu okuva lwe nakomawo mukazi wange tayagala byakwegatta nange nze ndowooza oba yafunayo asingako nekirowoozo kyo si kibi kiyinza okuba nga kyekyo obanga si kyo w'otobadde waliwo yamuwadde olugambo olutali luki olutali lutuufu olutali lutuufu oluusi luyinza n'obutaba lugambo naye okulwayo okwo oba nebyobadde okola nga toliiwo kugamba tomuweereza bubaka tomukubirako tokola kinaasigala ewaka ebyetaago tabifuna bulungi nebiriange kati n'olabika nga amusuuliridde kati kyoba okola mfunafunako ku katayimu otulekoko naye mbuuze mukwano kiki waliwo ekizibu ajja kubuulira kasono mukwato bulungi nga toleese kaze tomulaze bunyiivu bwo
naye soko yogere naye bulungi ajja kubulira era bwana bawo ensobi ajja jigamba kyekyo kyennyini nnyini onagamba nti muno bw'obanga omwagala era nga naye akwagala olina okumubuulira ky'oyagala ate naye kyayagala leero tukole ekyange ate nkya ekikye nze Godfrey yayogedde bulungikina kimuddanamu yayogedde bulungi kati onagamba nti omuntu amanyi okuzina omugoma ne bwabula yasigala azina kanti kana kyekiri nakyogedde dda naye bw'obula ebbanga eddene nanga agamateera so nga ntadde mu mateegeka katono bwe n'olowooza nti olw'okubanga wabuze obulire eddala obeereyo nze nsuubire nti nze nja kuzina mateera mbeerawo nga nzina mateera awo oba olimba tibundaba nga nzinye ku mateera ate eyungira kuli ngoma gireete nga nkyazina nange nga nti weekakabye munnange n'oleeta kale ndowooza baanammwe amatu mugaggudde kubanga senga bigambo bino byonna abyogeza bumanyi obutagambika akitegeerakit experience akitegeera kakati onaga nti mbalamusiza bannange wabula buli muntu yali bulidde munne kyayagala ne musobola okukwatagana nze kayiri mukosaamu ekyengera kayiri muko ensonga naawe yatuuse bulungi era ndowooza senga akwanukudde mu mbeera eyoda kituufu nnyo buli omu ategeeze munne ekika ky'amazina kyayagala nze muliro ayoki oyo ayokya kakati muliro era kyekyo kyennyini kyoyogedde nti bw'obanga nze njagala bwemanga kamwogola ke kankolera oba kabakisimba ke kankolera ngate owuliro nagenda munnankasa mugani dda wano ku kabakisimba ke kajja okunkolera ate eyo gye tunaava tujoke tukole ki kubanga waliwo abaana abamu ngenda nembagamba nti emmere ewulira muliro omubereberye oli agenda naganza omuntu olwaleero omuwala naaba nga akyatyatya ku muntu ayino bwaba amusingako obukulukulu nekiyitirira kakati akyamuyiga tannaleeta nkole ntyabamusookerewa sijja kwemalayo kano nja kukaleeta ku lwakubiri nja kukaleeta olwetunalabagana ogwokubiri lwe naakaleeta olaba bwakoma kugusooka nosibanako olala nokutwalirawo nti oyo wakomaanti kyenkugamba nti entamu ewulira muliro mubereberye simbulirawo lwakugambye nti olwaleero jangu ngo era kyova olaba nti abaana bawala bababyeko abaki abaami nti ye omusajja kaasala ekkubo n'ayingira mu muzigo gwe kiwedde ekisookera ddala asooka n'agula buli kimu kyonna kyonna ekyokulya amanyi abaami bano nabo bagala nnyo ebyobwereere n'agula buli kimu ekyokulya akaliri abayakaze ngaakayitirivu tagula nga kusuuka zaayo buli kamu konakonakonakonakona n'ennyumba n'afuuyira n'okufuuyira gambabusidi bwennyimba bwebale kati onayingira ati ennyumba nesooke mukubakawowo agaye bano basulawa akawowoko kakokakaka nekamwagazisa okweyongerayo mumaaso agenda okutuuka eri maaso ng'emmeezi ejjudde kakati no yooli ateza akanyeebwa ke amanyi nti mbutuufu ku bino byonna byonna byenkoze omwami bw'anaaba nsiibula ajja kubaako kyagamba awo oluusi bambi webagwira muloosi akati omwami n'atunuulira buli kimu kyonna buli kimu kyonna ne bamala omubikka emmere ne baddamu ne bamubikka eri mu kikunta kakati buli kimu ng'ate buli kimu bakikola ku sipiidi kakati gwe munnange omukyalo owawaka tosobola wadde ogula akanyaanya nako okasaba n'ogamba twewoze ennyaanya ate ng'okola twewoze obutungulu nakoowa nakukoowa ekyo kyokka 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 kimulemesa emirimu nakutunakonagana egundo mukazi munyunyunsi bunyunyunsi n'akatungulu n'ogamba nti bammanja akatungulu olwawale tiwemutaba kantu emirimu gigaanira ddala gigaana
kigana. Na ye mune muno takusaside. Na ye, bobanga muno ya vuda wakanga kaba kama taina sente. Bukakoma huu, asangenga na huu guze ye chifiche nyama. Nebo chiba chimu. Abenga subile chinyebwa, chiyari saka ndi mwewula yu waliko hafi yebi nyebwa. A omusimba chifiche nyama. Kuhira. Agandi, ii. Munange wakuse, na waliriza nengani. Kanangi. Nabaja kulise, eve walala. Tuyo mwezi, ya badri ya yenzida. Eh. Nebo atagule, nebo anagule, edaba jabi kulisa. Jakubao. Jakubao, norwecho nti, nze njogera kumuchala, ategera makage. Njogera kumuchala, atalo. Asobolo kutete nkanya. Asobolo kutete nkanya, makage, akaimiriza watia. Omwami ono, chichechi sobolo kumuza, omutima. Ndoza ebigambo bya senga bituka bulungi jimuli atenga na gamenti programu eno si yafe programu yafe na wamu nawe tuweleze kubaka bo genda uandiki kubaka musimu chigamba kasali chikulembele bubuka hono katono no uandika ubako bono kuweleza kumunana satisatu munana bubanga bututuka keno atene tusoma ebirozo byo senga nguonge deyo nyongerai ya unu agamanti jitufu nyoguli omwate geze mune echika cha mazina cha yumumaze ye kubanga muno womubulira akazannyo katambula bulungi mwenane munyumirwa the cafe erwe cafe erwera ire yuyu cafe erwera kati tolaba abana bafuna mwe bibala ngabutufu bategeragana ne bamanye ebika byemizannyo bwe gitambula ekibalo jachifuna jachifuna bano basalo ngobe baluddo kukubulira ndi bamala kutegeragana magandi kakati tukole tutya Mbaras. Tukene kwa sudiru. Sapolo. Kati tukene kwa sudiru. Tukene kwa sapolo. Oba kasubi nabulagala. Kasubi nabulagala. Gamba. Ebintuwe nane vilioka bitambula obulungi. Mbamba mutegera ganye. Ngate mwagala na. Ebebe nane netu vyo ugira. Neye chibifuga vyo na. Chiri echi. Mukwano. Amazima. Omukwano wagubawo tewali wu kigana. Suzi ne endingini ya godi awebuddo programu eno temujivaako nemwe ebirowoozo byammwe nga temubiweereza twagala okulaba nammwe nga muweereza nga mwetabyemu mutubulira bubulizi nti leero nabawulidde nabalabye nakoze naye gwe nga toweereza bubaka oluddako tubwesunze tubulabe senga natamwa kigambo budde akagambo kakadde ka mukasale k'omukwano atufukire chabika bwe katyo bwe katyo nangera kamjagalo kubasibulira wano ngambaga mati buli omufu wagenda okufumbirwa omukolo gogo ino gufura kiki kyogwagala niyo tunulira abana bawala uli akuvudde avudde musente zagenda kukuwasa n'otugubalira ku mukolo n'oteyagalako kati gogenda kweyagala ddibo banga teweyagadde ku lunaku olwo ntumidde nnyo mwami nsoemu ne mukyala nsoemu abavudde Sweden bannange muli mukweyagala era mweyagalire ddala mbaagaliza okulaba akasaale kano obulungi ani tinandujja omuzaana wa Kabaka nze mbagamba nti musula bulungi era ne mukama abankumire buli muntu amwe cheyetaga we wawo mikwano jaffe tuyanza nyo tuyanze gulu kubanga mubadde bagoberezi balungi atabeta bi ekyamazima senga yabagamye nti mukyaze kubagenye wakabakyuse ebintu nange mbako olira nga mbayita mujje mu maka ga Ssaalongo ne Nnaalongo Ssaalongo Kabanda abe ye nga baalula abaana baabwe nakuza omwezi 26 December ekintu kyongere okuggumira tubawe ne ku notisi musomeko mumanye nti ye akantu katambula bwekati oba bwekati oba bwekati senga ebigambo binasinga twagala kubasibulira wano Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangale